Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwakasigwa kuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate twakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuula emuguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa ey'akadde kano eva waba Katonda abatudde mu Sengendo ez'obwa Ddungu abamanyikiddwa nga the Actorian Group. Egenda bweti tubalamusizaako mwena abasomera abawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Tukomawo nate okubeera nga tuyaayaana okubagamba nti buli kintu kyonna kitambula okusinziira ku nteekateeka entukuvu. Abaagalwa, buli kiseera tuddiŋŋana ebigambo bino mu maaso gammwe ku lw'ebyo byonna ebigenda mu maaso n'ebisuukundibwa eri Sengendo n'eri obwannamunigina bwammwe nga byeyongera okubeera nga bijja eri obulamu bwammwe era bangi ne babeera n'okubuusabuusa ku byo. Abaagalwa, obufundikwa obw'amayengo amakadde naye nga gakyakola bukyeyongera okubeera nga busuukundibwa ku mitendera gyonna busobole okubeera nga bulabibwa era mu ngeri eno bwejjibwemu oba musobole okubeera nga mubujjamu mu nsi yammwe. Abaagalwa, bintu bingi bye mulowooza nti muyina okubeera nga mubisigalamu kubanga bintu bingi bye mulowooza nti birina okusigala mu ngeri gye mbadde mubimanyiimu naye mu butuufu birina okukyuka mu ndabika oba okubeera nga biseebengerera. Abaagalwa, kubanga amagezi gammwe mwe muva ebyo ebirabisibwa mu nsi ey'obuliwo, amagezi gano gatandise okubeera nga gakyuka. Mu kukyuka kitegeeza nti mubeera mweyubula mu nsi ey'omwoyo. Abaagalwa, Sengendo na Ttimba teyategekebwako kubeera nga ekka mu kinnya ekijjuddemu enzikiza n'empulira ey'obwamawuubwe mu myoyo egimutuddemu. Nedda, emyoyo gyasalawo okubeera nga gitambulira mu bulamu obw'okwawukana. Mu kusalawo ekyo baabula ne balowooza nti okwawukana y'ensi eya ddala kubanga ge gaali amagezi gaabwe ye yafuuka ensi eyo gye baatonda. Mu ngeri eno ne beggulirawo okubeera nga bazannyiikirizibwa ku mutwe. Abaagalwa, enkola eno ey'okwawukana teyateekebwateekebwa kubeera nga egenda mu ngeri ey'obuzibu ennyo bweti mu kizikiza ey'enzikiriza ey'ensi ey'okusatu mu ngeri gye mutuuseemu. Nedda, era tubasaba mujjukire ti temuli mibiri egituddemu amagezi. Nedda, muli magezi agakola ebyo ebirabisibwa mu mibiri.
era nga yemmwe mwalonda okubeera mukadde ke mulimu akaakakati. Abagalwa, eri abo bonna abazaalibwa n'embeera yonna, katugambe obulemu oba ekitundutundu kyonna ekikufuula n'owulira nti nno totuukiridde mu mubiri gwo, abaagalwa, wali okimanyi kino nga tonnaba kubeera ng'ojja, era wasalawo okubeera nga otambulira mu bulamu obw'omubiri ogwo nga tonnaba kubeera nga okka mu nnyama eno. Mu kino wakikola osobole okubeera ng'ofuna ekyokuyigamu, oba osobole okubeera nga ojja omubiri ogwo okuva eri emyoyo bazadde bo be wakkaanya nabo oba abalala, nabo basobole okubeera nga bafuna ekyokuyigamu ku mubiri gwo oba ku ekyo kyonna ekibeera kikuliko. Eri abo bonna abatambuza obulamu bwabwe mu kwawukana n'amagezi, ebiseera ebisinga beesanga nga obulamu bwabwe butambulira mu ndabirwamu ey'okwawukana n'amaanyi abiri. Naye abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti bintu bitono nnyo nnyini ddala ebijja mu bulamu bwammwe nga temwabitegeka. Buli muntu w'atandika okubeera ng'atambuza obulamu bwe mu ntegeera ey'amagezi, kino kiba kikuyamba okubeera obumu wamu n'omulongo wo. Era kino kiggulira omulongo wo okutandika okubeera nga akuwa obulamu obwetaagisa ku lw'okulaakulana kw'ensi yo ey'omwoyo, n'okubeera nga otereeza ebyo ebibeere byasoba mu bulamu bwo obw'emabega. Mu ngeri eno abaagalwa, muyige okubeera nga mutunuulira ebuziba bwammwe obw'obulamu bwammwe. Mutegeere nti buli kiseera waliwo abayambi bammwe, abaluŋŋamya bammwe ababeerawo okubeera nga mutambulira mu kkubo eggolokofu. Gwe kennyini ye ggwe walonda abazadde bo, ye ggwe walonda ekikula ky'otambuliramu, kubanga wali obyetaaga ku lw'okubeera nga otambuza obulamu. Ne famire oba ab'eŋŋanda b'olimu n'okwebonga kwe mulimu, katemba gwe mulimu, mwamudesigning oba mwamuwandiika nga temunaba kubeera nga mujja mu nnyama, musobole okubeera nga mufuna ekyokuyigamu. Abaagalwa, buli mwoyo gulonda eŋŋanda zaago nga tegunnaba kubeera nga gubbulukukira mu nnyama. Kisoboseze okubeera nga gufuna obusobozi okutambulira mu bulamu bwagwo, n'okubeera nga bateekako amayengo ago amakadde agatudde munda waago ge gabeera tegamanyi, ago agazze nga galeeta obulumi n'okubonaabona mu bulamu bw'omwoyo ogwo okumala obulamu obw'emabega, okumala ebbanga ddene, okuviira ddala mu bulamu obw'emabega. Abaagalwa, naye kati tubasaba mutegeere nti kati mwetegese okusobola okubeera nga mwejjamu ebyo byonna eby'emabega ebikyabalimu. Kino kigenda n'eri ab'eŋŋanda mu mazima, mu kubeera nga bakuyisaamu amaaso n'okujolongebwa mu ŋŋanda z'otambuliramu, n'okubeera nga otambulira mu nzikiriza ezo ez'amadiini n'obuwangwa obwo obutudde mu kizikiza, ebiralagalagala n'embeera eziri mu kkowe lyerimu. Abaagalwa, byonna ye ggwe wabiteekateeka.
Manya abaagalwa nti buli mbeera ejja mu bulamu bwo erina ensonga lwaki ebeera erabise osobole okubeera nga ofuna ekyokuyigamu ng'omwoyo. Abaagalwa, obulumi obubeera buzze mu mubiri gwo ebiseera ebisinga kabeera kabonero akalaga amayengo ag'ekizikiza agakyali mu butaffaali bwo obwo bwozze otambula nago mu bulamu bwo obw'emabega obungi. Ebiseera ebimu amayengo gano gandiba enzikiriza eyo enkadde ey'obulamu bwo obw'emabega ennyo. Era amayengo ago ne gabeera nga galeeta endwadde mu butaffaali bwo. Obutaffaali bw'omubiri gwo bubeera bujjukira era nga bubeera endabirwamu ey'endwadde ezo ezibeera zivudde si mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwo obw'emabega. Genda ngalowooza nti bulamu bwammwe simanyi ndwadde za kika oba za nzija zammwe. Abaagalwa, ng'oli mukaddeko ak'eddembe yatula ekiruubirirwa okubeera omukkakkamu mu ngeri eno osobole okubeera nga weggyamu amayengo gonna amakadde agali bumu wamu n'ebyo byonna by'otambulizaamu obulamu bwo. Mu ngeri eno kikusoboseza okusobola okubeera nga otonda obulamu obwakaakati nga otereezeza amayengo go kubanga ekikutuddemu kye kirabisibwa wabweru wo. Okusuukundibwa kw'amayengo gano amakadde ebiseera ebisinga kireetera omuntu okuyaayaana okufuna kapanado oba ebyokuddibwamu ebitudde mu nsi ey'okusatu. Abaagalwa, tuyagala tubakakase era tubajjukize nti ebyo byonna ebyokuddibwamu eby'ensi ey'okusatu bibeera bya kaseera katono. Bibeera bya kaseera katono. Kibeera nga kubeera nga otemye emiti okuva eri omuti ogw'ekirooto naye n'olekayo emirandira egy'omuti ogwo paka ng'oggyeeyo emirandira egy'enzikirizayo eyo ekutudde mu butaffaali bwo. Eyo embeera gy'onogedde eddagala okumala akaseera akatono egenda kubeera nga buli kiseera ekomawo. Amwagalwa, ke kaseera okubeera nga weetegeka era nga weetegese okubeera nga oggyayo emirandira egizze gikuleetera ebizibu mu bulamu bwo si buno bwokka naye n'obw'emabega. Yingira mu ndaayo, saba obuyambi abaluŋŋamya abo, beera mu mpulira ey'ekiruubirirwa kyo etuddemu entegeera ey'okuggyawo amayengo gonna ag'endagaano, ebisuubizo n'amayengo gonna agakyasigalidde mu nsi yo n'ebikolwa byo bye wakola ebyazaala obuwululume mu nsi yo. Abaagalwa, bifundikwa bingi ebikadde ebituddemu amaanyi amakadde. Katubaawo ekyokulabirako. Obulamu obungi bwozze otambuliramu ng'otambulira mu nzikiriza y'emu, katugambe oba Bukatuliki oba Busiraamu. Buli kiseera ozze obbulukukya nga otambulira mu nzikiriza y'emu ne weezikiriza.
kiba kitegeeza nti nno n'okugyamu amayengo ago tekibeera kyangu. Era woolaba nga ebintu tebitambula bulungi naye nga wategeera tekitegeeza nti olemeddwa. Nedda. Enzikiriza eyo gy'olwanyisa okubeera ng'ogijjamu oyinza okusanga nga togibaddeemu mu bulamu buno bwokka naye n'obulamu bwo obw'emabega obuwera. Muli musajja ng'oli mukazi. Mu ngeri eno tubasaba muleme kulowooza nti mulemeddwa. We mutandika okubeera nga mulaba nga ebintu ebimu bikomawo buli kiseera. Akuwa ekyokulabirako ng'akabonero ak'okulya mu musaala manya ak'okuba nga ogenda okulya emmere. Kitwala obudde okubeera ng'okyejjamu naye w'okikola tekitegeeza nti olemeddwa. Abaagalwa tubasaba muleme kuggwaamu maanyi. Era tusaba muleme kwenafuya nga mwejjamu ebyo byonna bye mwetaaga okubeera nga mwejjamu. Kubanga kiba kitegeeza nti oli kweyubula era oli kusenvula amagezi go okugajja ku mutendera ogumu okugazza ku mutendera omulala. Mugezeeko okulaba nga musekerera embeera ezimu ezibeera zijje eri obulamu bwammwe ze mulaba nga muyagala mugezaako okulaba nga muzijjamu naye nga buli kiseera mwesanga ate nga zikomyewo. Kubanga oludde nabyo twala akadde lemerako. Gezaako okulaba nga olaba buli kintu kyonna ng'okiraba mu ngeri ennungi si ey'ekizikiza. Ne weebeera ng'embeera eteekamu obulamu obutakuwuliza bulungi mu mubiri gwo, mu ndowooza yo, mu mmeeme eyo n'ensi ey'omwoyo, kiwa obudde. Abaagalwa tubasaba mujjukire nti mwewaayo okubeera nga mujja ku Sengendo na Ttimba mukadde kano nga mumanyi kiki ekyali kirina okubaawo era kiki ekyali kirina okubeera nga kibeerawo mu lugendo luno. Mu ngeri eno tubasaba mwesige nti muli mu bifo bye mwetaaga okubeera nga mutambuliramu obulamu bwammwe kubanga yemwe mwabuteekateeka. Era na buli kyonna ky'oyitamu manya nti wakiteekateeka kikusobozesa okusobola okubeera nga oyita mu nsi ey'okusatu. Abaagalwa, Sengendo na Ttimba ensi ey'omwoyo ejjuddemu abantu ab'omwoyo era nga baana ba Katonda. Enzikiriza yonna etali mu ekyo nti muli baana ba Katonda yonna ya kirooto era ya bulimba. Abaagalwa, mwajja wano okubeera ekitangaala, mwajja wano okubeera okwagala, mwajja wano okubeera amayengo ago ge mwetaaga okuteekawo enkyukakyuka. Musobole okubeera nga muyimusa entegeera y'abaana b'abantu abo abaali bagudde mu bunnya obw'ekizikiza, ekirooto n'okwawukana n'amaanyi abiri. Ng'abamu baakikola mu ntegeera n'obutategeera era ng'abangi bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bayaayaanira okulaba ekkubo eribatuddemu. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna ku mutendera gwonna ogw'entegeera guyaayaanira okumanya n'okubeera nga gutambulira mu bulamu obwa ddala mu kikula kyagwo. Nga newankubadde bangi tebamanyi kino. Abaagalwa,
Okwesonyiwanga ggwe ekitonde kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Kubanga kye kitundutundu eky'amaanyi g'okwagalako. Ekyo ekizze kikutulwamu emizimu emingi okusobola okubeera nga wejjamu ebyo byonna ebyetaagisa okubeera nga wejjamu mu lugendo lwo. Ebikolwa byo byonna eby'emabega ebiseera ebisinga weetaagisa obirabe n'eriiso eppya, eriiso ejjujjuddemu ekitangaala w'obeera ng'osobola. Oleme kubeera nga weesayira musango, oleme kubeera nga weesongamu ennwe n'okwenafuya nedda. Manya nti buli muntu yenna alina obusobozi okubeera mu bulamu n'okukola ekikolwa kyonna mu ntegeera ye gy'aba alina mu kadde ako. Mu ngeri eno abaagalwa tubasaba mwesonyiwe, mweyagale. Era mutegeere nti ebigambo byonna bye mwogedde n'ebikolwa byammwe bye mukoze mu bulamu bwammwe obw'emabega mwabikola ku lw'obulungi bwammwe mu kadde ako. Era mumanye nti mulugumizibwa. Mu ngeri eno tubasaba muleme kutunuulira kwejjusa by'amabega na kwesayira musango, kubanga bigenda kubeera nga bibaleetera empulira eyeetuddemu amayengo ag'ekizikiza. Empulira eyo ebeera etegeeza nti obeera oyawukanye n'ekikula kyo ekituufu ekitudde mu ndayo. Enzikiriza etuddemu okwawukana etambulira mu mayengo ag'ebikolwa eby'ekizikiza mu nsi yammwe. Abagalwa, wobeera nga waliwo abantu oba omuntu gw'olusuubira nti gwe walumya mu ngeri emu oba endala, osobola okugenda n'oyogera naye, osobola okubaweereza kwagala n'ekitangaala. Bwe babeera nga bakyali mu nnyama, bwe babeera nga tebali mu nnyama, osobola era nate okwogera nabo mu birowoozo n'obasaba ekisonyiwo. Osobola okubasaba ekisonyiwo. Talk to them, yogera nabo. Mu ngeri eno osobola okubeera ng'osenvula. Oba ne wabeera nga bakyali mu nnyama, osobola okukikola mu kasirise. Saba ekisonyiwo mu ngeri y'ekasirise, nga teweetaze na kugenda kunoonya oyo muntu, naye kiviire ddala ku mutima, mukolagane n'omwoyo gwe n'ogugwo, musobole okubeera nga mugyawo ebyo byonna ebibadde bibawuliza mu ngeri etali nnungi. Abagalwa, mu kubeera nga muteeka obudde bwammwe mu bulamu bwammwe obwo obw'emabega, tebigenda kubeera nga bibayamba mu ngeri yonna. Era tebigenda kubeera nga bibasomesa, naye bigenda kubeera nga byongera mayengo ago agagenda okubeera nga gabakuumira mu kizikiza n'ekirooto. Abagalwa, kwagala kye kisumuluzo eri ebintu byonna, kubanga kwagala kwe kutegeera nti oli bumu wamu n'entegeera entukuvu Katonda endabirwamu eyaye kyali mu bangi, era nga ge maanyi gokka n'obulamu bwokka obwa ddala obuliwo. Kwagala si bikolwa, kwagala ntegeera eyo erabisibwa mu bikolwa. Kino kiba kitegeeza nti olina okusooka okumala okweyagala, kubanga ky'otayina tosobola kukigaba. W'otegeera nti nno oli kwagala,
era amayengo ag'okwagala gali mundayo otegeera nti nno ne bali abali wabweruwo batuddemu amayengo ge gamu. Mu ngeri eno abagalwa tubasaba mulekeraawo okubeera nga mweramula. Mulekeraawo okubeera nga mweramula nga mukozesa endaba n'endabirwamu ey'ensi ey'okusatu. Mutegeere nti musaanidde era muli ba muwendo munene nnyo nniini ddala, muli baana ba kitaffe Tonda ne Mama Namugereka. Era mutegeere mutandike okubeera nga mwegatta mu bumu obwo. Oba musalewo okubeera nga musigala mu mayengo amakadde ag'enzikiriza ez'okwawukana. Abagalwa, buli muntu yenna ayina ensobi. Era nga ebintu ebimu abantu babikoze okubeera nga balumya abalala. Buli omu akikoze. Olwo lwe lugendo olw'okweyubula kw'omwoyo y'engeri gye gukola. Musobodde okubeera nga muva mu ntegeera ey'ekirooto, ey'amagezi g'ekirooto. Eyo gye mbadde nayo okumala ebbanga ddene. Abagalwa, mu ngeri eno tubasaba mutandike okubeera nga mweraba, muyige okutandika okubeera nga mweraba nga kye muli. Mu buli kintu kyonna mukulembezenga mmwe. Kubanga mu kifo buli ky'olimu mutuddemu obumu. Era obumu obwo nga yendabirwamu etudde mu bwa Katonda. Mumanye, mukkirize era mubeere kwagala. Oyo eyakkirira mu nnyama okubeera ng'akola omulimu gwe. Yeffe abatuuze aba Sengendo ez'obwa Ddungu tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe akadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akume.